Before presenting my subject, I would like to ask you this. Nga sinnayanjula nsonga yange nandyagadde okukusaba kino. Please, before you give an opinion on what I will say, Bambi nga tonnawandowoozayo ku kye ŋŋenda okwogera, I ask you to listen carefully to what you will hear in this video and examine it with the Bible. nkusaba owulirize bulindaala by'ogenda okuwulira mu lutambi luno era obigeraageranye ne Bayibuli. If you don't do this, I am sure you will not understand in the right way what I will be talking about. Bw'otaakole kino nkakasa tojja kutegeera mu ngeri entuufu kye nzija okuba nga njogerako. The title of my subject is, What do you say of William Marrion Branham? Omutwe gw'ekyokuyigako kyange guli kiki ky'ogamba ku William Marrion Branham. One day Jesus asked to his disciples this same question. He said, What do men say that I, the Son of Man, am? Lumu Yesu yabuuza abayigirizwa be ekibuuzo kino kyennyini. Abantu bagamba nze omwana w'omuntu nze ani? And his disciples answered, Some say that you are John the Baptist, others say that you are Elijah, and others say you are Jeremiah or one of the prophets. Era abayigirizwa be ne baddamu nti, abamu bagamba nti yeggwe Yokaana Omubatiza, abalala bagamba nti yeggwe Eriya, abalala bagamba nti yeggwe Yeremiya oba omu ku bannabbi. The Pharisees say that you are a Beelzebub. The Sadducees say that you have a devil. Abafalisaayo bagamba nti oli Beeruzebuli, abasaddukayo bagamba nti oli Setaani. Others say that you are a terrorist when they saw what you did the other day in the temple. Abalala bagamba nti oli mutujju bwe baalaba kye wakola luli olunaku luli mu ye. Others say that you are a family destroyer, since you have preached, saying that you did not come to bring peace but a sword. Abalala bagamba nti oli mutabanguzi w'amaka, engeri gy'obulidde ng'ogamba nti tewajja kuleeta mirembe wabula ekitala. Because from now on the daughter-in-law will be against her mother-in-law, the son against the father. Kubanga okutandika na leero omugole ajja kuba alwanagana ne nnyazaala we, omutabani ng'alwanagana ne kitaawe. Others say that you are born in sin, and so forth. Abalala bagamba nti wazaalibwa mu kibi n'ebiringa ebyo. In short, not all the people spoke well of Jesus. Mu bufunze si nti abantu bonna baayogeranga bulungi ku Yesu, Of the Messiah, of the only begotten Son of God, ku Masiya, ku mwana wa Katonda eyazaalibwa omu yekka, of the Emmanuel, the God with us. ku Emmanueli, Katonda ali naffe. Think about this. Not all people spoke good about Jesus. Kino kirowoozeeko, si nti abantu bonna baayogeranga bulungi ku Yesu. Now I ask you the same question. What do you say of William Marrion Branham? Kaakati nkubuuza ekibuuzo kye kimu. Kiki ky'ogamba ku William Marrion Branham? Now there are many things that are said about this man. Some of the things are positive, many things said are negative. Kaakati waliwo ebintu bingi ebyogerwa ku musajja ono. Ebimu ku bintu ebyogerwa birungi, bingi ku byogerwa si birungi. Some speak in favor of him, many speak against him. Abamu boogera nga bamuwagira, abangi boogera nga bamulwanyisa. Some say that he was a powerful medium. Others say that he was a great false prophet. Abamu bagamba nti yali muntu akwataganya abafuna abalamu ow'amaanyi. Abalala bagamba nti yali nnabbi w'obulimba ow'ekitalo.
Some say that he was one of the many antichrists that would arise at the end time. Abamu bagamba nti yali omu ku bannabbi b'obulimba abangi abaali ab'okujja mu nnaku ez'enkomerero. Others say that he was a prophet of the Lord, only that towards the end of his ministry he went astray from the truth, and that is why God took him away from the scene. Abamu bagamba nti yali nnabbi wa Katonda okuggyako nti ku nkomerero y'obuweereza bwe yava ku mazima, era ye y'ensonga lwaki Katonda yamuggyawo. The famous evangelist T.L. Osborne saw in Branham Jesus Christ in the flesh. Omubuulizi w'enjiri ow'ekitalo T.L. Osborne yalaba mu Branham Yesu Kristo mu mubiri. Others considered Branham to be Jesus Christ resurrected. Abamu Branham bamutwalanga Yesu Kristo azuukidde. Others see Branham only as a vindicated prophet of God, like one of the many biblical prophets. Abalala Branham bamulaba bulabi ng'omu ku bannabbi ba Katonda abalabisiddwa nga bannabbi ba Bayibuli abangi. But who really is this William Marrion Branham? Naye ddala William Marrion Branham ono yaani? You know, I think we should let the scriptures, the Bible, say who this man is. Omanyi ndowooza tulina kuleka ebyawandiikibwa Bayibuli etugambe omusajja ono yaani. And how can we let the Bible tells us who this man is, since we never find his name in the Bible? Kati tuyinza tutya okuleka Bayibuli okutugamba omusajja ono yaani kyokka ng'erinnya lye tetulisangamu mu Bayibuli? You see, we have to examine the ministry of Branham in the light of the scripture. Olaba tulina okwekkaanya obuweereza obwa Branham mu kitangaala ky'ebyawandiikibwa. We must look not to the man Branham, but to his ministry. Tulina kutunuulira si omusajja Branham wabula obuweereza bwe. In several places in the Bible, we read that before the coming of the Lord shall arise someone through whom God will reveal to us something. Mu bifo bingi mu Bayibuli tusoma nti ng'okujja kwa Mukama tekunnaba waliyimirirawo omuntu Katonda gw'aliyitamu okubaako n'ebintu ebimu byatubikkulira. Now, we must always keep in mind that when God wants to tell us something, He uses always the channel that He has always used, that is, a prophet. Kati buli kaseera tulina okukikuumira mu bwongo tinga Katonda alina ekintu kyagala okutugamba akozesa bulijjo omukutu gw'abadde ng'akozesa bulijjo ogwo nga ye nabbi. In Amos 3 verse 7 is written, "Surely the Lord God will do nothing unless He reveals His secret to His servants the prophets." Mu Amosi essula ey'okusatu olunyiriri lw'omusanvu kyawandiikibwa nti mazima Mukama Katonda taliiko ky'alikola wabula ng'akibikkulidde abaddu be bannabbi ekyama kye. So if God wants to speak today, as He has done in the past, then He must send a prophet. Kale Katonda bw'abanga ayagala kwogerako naffe leero nga bw'abadde ng'akola emabega, kati olwo ateekwa okusindika nnabbi. And through that prophet, He could speak to us. Do you understand? Era okuyita mu nnabbi oyo aba asobola okwogerako naffe. Okitegeera? Now, for example, it is written in the book of Daniel, chapter 12, and verses 8 and 9, Ekyokulabirako kyawandiikibwa mu Danyeri essula ey'e12 ennyiriri olw'omunaana olw'omwenda that certain things that God told Daniel in a vision, Daniel could not understand them. nti ebintu ebimu Katonda byagamba Danyeri mu kwolesebwa, Danyeri yali tasobola kubitegeera.
And God told him that those things were closed up and sealed till the time of the end. Era Katonda yamugamba nti ebintu ebyo byali bisibiddwako era nga bisibbwako akabonero okutuusa ekiseera ky'enkomerero. Now we are at the end time. Therefore we must expect that God will arise a prophet in order to reveal what are those things closed up and sealed that Daniel did not understand. Kaakati tuli mu kiseera ekisembayo, n'olwekyo tulina okukisuubira nti Katonda ajja kuyimusaawo nnabbi asobole okubikkula ebintu ebyo ebisibiddwako era ebisibbwako akabonero Danyeri nnabbi by'ataategeera bye biki. Jesus himself prophesied, saying that he would send us prophets. Matthew 23 verse 34. Yesu kennyini yawa obunnabbi ng'agamba nti alitutumira bannabbi. Matayo essula ya 23 olunyiriri olwa 34. The Apostle Peter said in Acts 3 verses 20 and 21, and he shall send Jesus Christ, which before was preached unto you, whom the heaven must receive until the times of the restoration of all things. Omutume Petero yagamba mu bikolwa by'abatume essula ey'okusatu olunyiriri olwabiri n'olwabiri era alituma Yesu Kristo eyababuulirwa edda eyagwanyizibwa okutwalibwa mu ggulu okutuusa mu biro by'okuzzaawo byonna. And here Peter speaks about future time. Era wano Petero ayogera ku biseera bya mu maaso. The prophet Malachi in chapter 4 verses 5 and 6 prophesied, saying that before the great and dreadful day of the Lord, God will send a prophet in the power and in the spirit of Elijah. Nabbi Malaki mu ssula ey'okuna ennyiriri olw'okutaano n'olw'omukaaga yawa obunnabbi ng'agamba nti ng'olunaku lw'Omukama olukulu olw'entiisa terunnatuuka, Katonda ajja kutuma nnabbi mu maanyi era ne mu mwoyo gwa Eriya. And this prophet shall turn the heart of the children to the fathers, that is, he will restore the original faith in the hearts of God's children. Era nnabbi ono alikyusa emitima gy'abaana okugizza eri bakitaabwe. Ekyo kwe ggamba alizzaawo okukkiriza nnakabala mu mitima gy'abaana ba Katonda. In the book of Revelation, chapter 10 and verse 7, we read that in the days of the voice of the seventh angel, and an angel is a messenger, the mystery of God should be finished, as he has declared to his servants the prophets. Mu kitabo ky'okubikkulirwa essula ey'ekkumi olunyiriri olw'omusanvu tusoma nti naye mu nnaku z'eddoboozi lya malayika ow'omusanvu, ate nga malayika kitegeeza omubaka, bw'aliba ng'agenda okufuuwa, ekyama kya Katonda ne kiryoka kituukirira ng'enjiri bw'eri gye yabuulira abaddu be bannabbi. Now, if the mystery of God will be finished at the playing of the trumpet or at the preaching of the seventh angel, then it means that before his preaching, the mystery of God is not yet finished. Kaakati ekyama kya Katonda bwe kiba nga kinaamalirizibwa ku kufuuwa kw'ekkondeere oba ku kubuulira kwa malayika ow'omusanvu, olwo kitegeeza ng'okubuulira kwe tekunnaba, olwo ekyama kya Katonda tekinnamalirizibwa. For a spiritual sound mind, this is more than clear. Eri obwongo obwatiikirivu obulungi mu mwoyo, kino kitegeerekekera ddala n'okukirawo. Let's now return to our subject. Who was William Branham? Kaakati katudde ku ky'okuyigako kyaffe. William Branham yali ani? Now, Branham was simply a man
born in sin and shaped in iniquity like all of us. And he needed to be converted to the Lord Jesus Christ, to give him his heart in order to be forgiven of his sins and be saved. Kakati, Branham yali muntu omwangu eyazalibwa mu kibi n'atondebwa mu bubi nga ffenna, era yeetaaga okukyusibwa n'adda eri Mukama waffe Yesu Kristo okumuwa omutima gwe asobole okusonyiyibwa ebibi bye era alokolebwe. But the ministry that he had, what was it? That is the thing that I am interested to present to you by showing it in the scriptures. Naye obuweereza bwe yalina bwali ki? Ekyo kye kintu ekindi ku mutima kye njagala okubanjulira nga nkiraga mu byawandiikibwa. In Deuteronomy chapter 13 it is written that if there is a prophet that does signs and wonders, but then he tells the people to follow other gods, that prophet is a false prophet, despite his signs and wonders. Mu kyamateeka essula 13 kyawandiikibwa nti bw'anaabangawo nnabbi akola obubonero n'ebyewuunyo naye n'agamba abantu okugoberera bakatonda abalala, nabbi oyo nabbi wa bulimba, si nsonga obubonero bwe n'ebyewuunyo. But if the prophet does signs and wonders and tells the people to follow the Lord, the living God and his word, then that prophet is a true prophet, and you should listen to him because God is with him. Naye nabbi oyo bw'akola obubonero n'ebyewuunyo n'agamba abantu okugoberera Mukama Katonda omulamu n'ekigambo kye, olwo nabbi oyo nabbi wa mazima, era mulina okumuwuliriza kubanga Katonda ali naye. When the Pharisees asked John if he was the Messiah who was to come, he identified his ministry in Malachi 3 as the voice crying of one crying in the wilderness. Abafalisaayo bwe baabuuza Yokaana Omubatiza obanga ye yali Masiya eyali ow'okujja, yalaga obuweereza bwe mu Malaki 3 ng'eddoboozi erikaaba, eddoboozi eryoyo akaaba mu ddungu. You see, John himself identified his own ministry with the scripture and the point where it was written of him. Olaba, Yokaana kennyini obuweereza bwe yabulagira wamu n'ebyawandiikibwa, n'ekifo mu byawandiikibwa we bwawandiikibwako. When John the Baptist was in prison and wanted to know if Jesus was the Messiah, if he was the one that was to come, or had he to wait for another, Jesus did not send him this message, "Yes, I am the one who was to come." No. Yokaana Omubatiza bwe yali mu kkomera era n'ayagala okumanya obanga Yesu Kristo ye yali Masiya, obanga ye yali ow'okujja oba alindirireyo omulala, Yesu teyamusindikira bubaka buno nti ye nze eyali ow'okujja. Nedda. But Jesus described to John the ministry that he had, saying, "The blind receive their sight, the deaf hear, the lame walk, the dead resurrect, and the gospel is preached to the poor." Naye Yesu yannyonnyola Yokaana obuweereza bwe yalina ng'agamba, abazibe b'amaaso balaba, abaggavu b'amatu bawulira, abalema batambula, n'abaavu babuulirwa enjiri. When John heard about the ministry that Jesus had, then he had no doubt. Now he knew with certainty that Jesus was the one who was to come. Yokaana Omubatiza bwe yawulira ku buweereza bwa Yesu bwe yalina, olwo teyalina kubuusabuusa. Kati yamanya n'obukakafu nti Yesu ye yali oyo eyali ow'okujja. See,
Jesus himself never said who he was, but he told always that to look to the works that he was doing. Olaba, Yesu kennyini teyayogerako kikyali, wabula yayogeranga bulijjo okutunuulira emirimu gye yali akola. Because it were those works, that ministry, that identified who he was. Kubanga gyali mirimu egyo, obuweereza obwo bwe bwalaga kiki kye yali. Now, let's consider the ministry of Branham, examining it with the scripture, with the Bible. Kaakati katwekkaanye obuweereza bwa Branham nga tubugeraageranya n'ebyawandiikibwa ne Bayibuli. In the ministry of Branham, there were signs, wonders, miracles, apparitions of angels, apparition of the pillar of fire, voice from heaven, visions, etc., etc. Mu buweereza bwa Branham mwalimu obubonero, ebyewuunyo, ebyamagero, okulabika kw'abamalayika, okulabika kw'empagi ey'omuliro, eddoboozi okuva mu ggulu, okwolesebwa n'ebisingawo n'ebisingawo. In his ministry, there were all those divine signs that follow a true prophet of God. Mu buweereza bwe, obubonero bwonna obwo obugoberera nnabbi wa Katonda ow'amazima bwalimu. And what gospel did he preach? Era yabuulira njiri ki? Branham preached exactly the same gospel that the disciples of the Lord Jesus preached. Branham yabuulira enjiri y'emu ddala ng'abayigirizwa ba Mukama waffe Yesu gye baabuulira. The same word of God, the same Bible that the prophets of the Lord preached. Ekigambo kya Katonda kye kimu, Bayibuli y'emu bannabbi ba Katonda gye baabuuliranga. Just exactly the same gospel, the same word, the same doctrines. Enjiri nga y'emu ddala, ekigambo kye kimu, enjigiriza y'emu. And to whom he brings us by his preaching? Era atuleeta eri ani mu kubuulira kwe? The preaching of Branham always brings us to the one and true God, to the Lord Jesus Christ. Always. Okubuulira kwa Branham bulijjo kutuleeta eri Katonda omu ow'amazima. Bulijjo. So, according to what the scripture says, Branham has passed the biblical test. Kale okusinziira ku byawandiikibwa kye bigamba, Branham ayise ekigezo kya Bayibuli. So, he is a true prophet of God. N'olwekyo nnabbi wa Katonda ow'amazima. Now, do you know that since the time of the apostles has never been a ministry so powerful and so vindicated by God as that of William Branham? Do you know this? Kaakati obadde okimanyi nti okuva mu biseera by'abatume tewabangawo buweereza bw'amaanyi nnyo era obwakakasibwa ennyo Katonda ng'obwo bwa Branham? Kino okimanyi? In his ministry, if one has a sound spiritual mind, can be seen very clear that he was the prophet that God would send to restore all things that had to be restored before the coming of the Lord. Mu buweereza bwe oli bw'aba ng'alina endowooza enjatiikirivu obulungi mu mwoyo, kirabikirawo kyere nti ye yali nnabbi oyo Katonda gwe yali ow'okusindika, okuzzaawo ebintu byonna ebyali birina okuzzibwawo okujja kwa Mukama waffe nga tekunnabaawo. That's right. Through the prophetic ministry of William Branham, God has restored all the things that had been lost. Ekyo kituufu. Okuyita mu buweereza obw'obunnabbi obwa William Branham, Katonda azzizzaawo ebintu byonna ebyali bibuze. In fact, restoration means to bring back something to its original state.
n'okuba okuzzaawo kitegeeza okussa ekintu mu kifo kye kyalimu ku lubereberye. Branham has in fact restored by his preaching the faith in the one and true God, the God of the Bible. Branham n'okuba azzizaawo ng'ayita mu kubuulira kwe okukkiriza mu Katonda omu era ow'amazima, Katonda wa Bayibuli. He restored the deity, one person, not three persons, as it was established at the Council of Nicaea in the year 325 AD. Yakizaawo nti obulamba bwa Katonda muntu omu, si bantu basatu, nga bwe kyapaatiikibwawo ku kakiiko k'e Nicaea mu mwaka gwa 325 AD. He restored the water baptism in the name of the Lord Jesus Christ, as it was believed and administered in the early church for the first 300 years, but which was later changed to the Trinitarian baptism at the Council of Constantinople in the year 381 AD. Yakizaawo nti okubatiza kw'amazzi kuli mu linnya lya Yesu Kristo nga bwe kyakkirizibwanga era ne kiteekebwa mu nkola mu kanisa eyasooka okumala emyaka 3 egyasooka, naye ekyakyusibwa ne kifuulibwa okubatiza kw'obusatu ku kakiiko k'e Constantinople mu mwaka 381 AD. He restored the Lord's Supper with unleavened bread, and not with leavened bread as do almost all denominations. Yazzaawo ekyaggulo kya Katonda n'omugaati ogutali muzimbulukuse, si na mugaati muzimbulukuse nga bwe gakola kumpi amadiini gonna. He restored the washing of feet as Jesus himself has commanded us to do in John 13. Yazzaawo okunaaza ebigere nga Yesu kennyini bwe yatulagira okukola mu Yokaana 13. He restored the right position and rules of the 5 ministerial gifts in the church. Yazzaawo ebifo ebituufu n'amateeka g'ebirabo ebitaano eby'obuweereza mu kkanisa. He restored the right position of husband and wife within the marriage, etc., etc. Yazzaawo ekifo ekituufu eky'omwami n'omukyala mu bufumbo n'ebisingawo n'ebisingawo. In addition to all this restoration of the sound doctrine taught by the apostles of the Lord, okwongera kukuzzaawo kuno kwonna okwenjigiriza enjatiikirivu eyayigirizibwa abayigirizwa ba Mukama. through this prophet God has revealed what Daniel did not understood, and that was sealed. Okuyita mu nnabbi ono Katonda abikkudde ebyo Danyeri by'ataategeera era ebyo ebyali biteekeddwako akabonero. God has revealed the 7 seals of the book of Revelation that John was not allowed to write. Katonda abikkudde obubonero 7 obwakubikkulirwa Yokaana bw'atakkirizibwa kuwandiika. Revelation 10 verse 4. Kubikkulirwa 10 olunyiriri olwokuna. In the ministry of William Branham, there have been a multitude of prophecies that came to pass. Mu buweereza bwa Branham mubaddemu enkuyanja y'obunnabbi obutuukiridde. A multitude of vision that came to pass. Enkuyanja y'okwolesebwa okwatuukirira. In the ministry of Branham, the Church of the Lord has heard once again that thus says the Lord, as it was in the biblical times. Think about this. Mu buweereza bwa Branham, ekkanisa ya Katonda omulundi gumu nate ezzeemu neewulira bw'atyo bw'ayogera Mukama oyo nga bwe kyalinga mu nnaku za Bayibuli. Kirowoozeeko kino. One thing that is vital in the ministry of Branham is that his message, his preaching, his thus says the Lord, foreruns the second coming of Jesus Christ. Ekintu ekimu eky'enkizo mu buweereza bwa Branham kiri nti
obubaka bwe okubuulira kwe bw'atyo bw'ayogera Mukama we alangirira oba ategeka ekkubo ly'okujja okwokubiri okwa Yesu Kristo. And we all know, those who know the scripture, that before the coming of the Lord there will be a rapture of the bride of Jesus Christ. Era ffenna tumanyi abo abamanyi ebyawandiikibwa nti ng'okujja kwa Mukama tekunnaba wajja kubaawo okukwakkulibwa kw'omugole wa Yesu Kristo. So how important and vital is this message preached by Branham? Kale nga bwa mugaso era bwa nkizo obubaka buno obubuulirwa Branham. Ponder this, my dear listener. Ponder. Fumiitiriza ku kino okumala akabanga omuliyiza wange omwagalwa. Fumiitiriza. About the ministry of the first runner for the first coming of Christ, that is John the Baptist. Ku buweereza bw'omutegesi w'ekkubo eyasooka ku lw'okujja kwa Kristo okwasooka, oyo nga ye Yokaana omubatiza. In Matthew 11 verse 9, Jesus said, "But what went you out for to see?" Mu Matayo essula y'e11 olunyiriri olw'omwenda, Yesu yagamba, naye kiki kye mwagenderera okulaba? A prophet? Yes, I tell you, he, John, is more than a prophet. Nabbi? Weewaawo, mbagamba, era asingira ddala nabbi. More than a prophet. And what could be more than a prophet? Only God is more than a prophet. Asingira ddala nabbi? Kati ani ayinza okuba nga asinga nabbi? Katonda yekka y'asingira ddala nabbi. And so, John, according to Jesus, was he a God? In a certain sense, he was. N'olwekyo, Yokaana, okusinziira ku Yesu, yali Katonda omutono? Ye, mu ngeri emu, yali Katonda omutono. If Moses was a God to the people of Israel, why it could not be John a God? Bw'abanga Musa yali Katonda omutono eri abantu ba Isirayiri, nga lwaki tekiyinzika Yokaana okubeera Katonda omutono? Since until that time, among those born of a woman, John was the greatest of all prophets, and greater even than Moses. Engeri gye kiri nti okutuusa mu kaseera ako, mu bali bazaaliddwa omukazi, Yokaana ye yali asingayo mu bannabbi, ng'asinga ne ku Musa. Now, if John, the forerunner of the first coming of Christ, was more than a prophet, what then about the forerunner of the second coming of Christ? Kaakati, bwe kibanga Yokaana, omutegesi w'ekkubo ku kujja kwa Kristo okwasooka, yali asingira ddala ku nnabbi, kati ate olwo omutegesi w'ekkubo ku kujja kwa Kristo okwokubiri, tasingira ddala ku nnabbi? Is he also one more than a prophet? Of course he is. Naye asingira ddala ku nnabbi. Kirabikirawo bwe kiri. Is he too a little God as it was Moses? Sure he is. Naye Katonda mutono nga Musa bwe yali, ddala bw'ali. Oh, I know that what I'm saying makes shivers to many believers. Yet, I'm telling you the honest Bible truth. Think about this, my dear listeners. Oh, manyi nti kye njogera kireetera abakkiriza bangi okukankana. Kyokka nga mbagamba amazima ga Bayibuli ameesimbu. Mukirowoozeeko kino abampuliriza abalungi. Now, you know that John, while he was a prisoner on the island of Patmos, was raptured in the spirit, that is in the theophany, and was brought up to the Lord's day. Kaakati, obadde okimanyi nti Yokaana bwe yali omusibe ku kazinga ke Patumo, yakwakkulibwa mu mwoyo
ekyo kwe gamba musiyofane n'aleetebwa ku lunaku lwa Mukama. That is, in this day. Revelation 1 verses 9 and 10. Ekyo kwe gamba mu lunaku luno ku Bikkulirwa essula esooka olunyiriri olw'omwenda n'olw'ekkumi. And while John was caught up into this spiritual dimension, he found himself in front of the prophet that God has reserved for this last day. Era Yokaana bwe yakwatibwa mu mutendera guno ogw'omwoyo, yagenda okwesanga ng'ali mu maaso ga nnabbi Katonda gw'aterekedde omulembe guno. In the book of Revelation, chapter 1 and verse 1, it's written that God sent to John the revelation of Jesus Christ by his angel, by his messenger. Mu kitabo kya ku Bikkulirwa essula esooka olunyiriri olusooka kyawandiikibwa nti Katonda yasindikira Yokaana okubikkulirwa kwa Yesu Kristo ng'akozesa malayika we, ng'akozesa omubaka we. And this angel that gave to John the revelation of Jesus Christ is the angel of Revelation 19 verses 9 and 10 and Revelation 22 verses 8 and 9. Era malayika ono eyawa Yokaana okubikkulirwa kwa Yesu Kristo ye malayika wa ku Bikkulirwa 19 olunyiriri olw'omwenda n'olw'ekkumi ne ku Bikkulirwa 22 olw'omunaana n'olw'omwenda. The revelation of Jesus Christ that this angel gave to John was not complete, because in Revelation 10 verse 4 this angel tells to John to seal and do not write certain things that had to do with the complete revelation of Jesus Christ. Okubikkulirwa kwa Yesu Kristo malayika ono kwe yawa Yokaana tekwali kujjuvu, kubanga mu Kubikkulirwa 10 olunyiriri olw'okuna malayika ono agamba Yokaana okuteeka akabonero n'obutawandiika ebintu ebimu ebikwatagana n'okubikkulirwa okujjuvu okwa Yesu Kristo. It means that until near the end time, the Christian believers had not the full revelation of who Jesus Christ really is. Ekyo kitegeeza nti okutuusa ng'ekiseera eky'enkomerero kiri kumpi, abakkiriza Abakristaayo tebaalina kubikkulirwa kujjuvu okwa Yesu Kristo ddala kyali. Till then, they had it in part. But in the days when this angel will be on earth in his own prophetic ministry, then those things that John did not write but sealed would be revealed, and the mystery of God should be finished, as it is written in Revelation 10 verse 7. Okutuusa olwo baakulinanga mu kitundu, naye mu nnaku malayika ono walibeerera ku nsi mu buweereza bwe bwennyini obw'obunnabbi, olwo ebintu ebyo Yokaana by'ataawandiika, naye n'assaako akabonero bijja kubikkulwa, n'ekyama kya Katonda kirina okumalirizibwa nga bwe kiri okusinziira ku Kubikkulirwa essula y'ekkumi olunyiriri olw'omusanvu. Do you know that in this book are written the things that John sealed and wrote not about the revelation of Jesus Christ? Okimanyi nti mu kitabo kino muwandiikiddwamu ebintu ebyo Yokaana by'ataawandiika naye n'assaako akabonero ku kubikkulirwa kwa Yesu Kristo? Yes, the things that John was forbidden to write, you will find them written in this book. Ye, ebintu Yokaana bye yagaanibwa okuwandiika ojja kubisanga nga biwandiikiddwa mu kitabo kino. In this book you can find the full revelation of who the Lord Jesus Christ is. Mu kitabo kino osobola okusanga okubikkulirwa okujjuvu okwa Yesu Kristo ddala kyali. In this book you find the complete revelation of the mystery of God, as it is written in Revelation 10 verse 7. Mu kitabo kino ojja kusanga okubikkulirwa okujjuvu okw'ekyama kya Katonda nga bwe kyawandiikibwa mu Kubikkulirwa essula y'ekkumi olunyiriri lw'omusanvu. If you want to have this book,
write to this address and you will get it. Bw'oba oyagala ekitabo kino wandiikira endagiriro eno era ojja kukifuna. Now, when John saw this mighty angel, and angel in Greek means messenger, kaakati Yokaana bwe yalaba malayika ono ow'ekitalo, ate malayika mu Luyonaani kitegeeza omubaka, that would arise on the day of the Lord, that is in the day when the 7 seals of the book of Revelation will be revealed, and therefore we will have the complete revelation of who Jesus Christ is. eyali ow'okuyimukawo mu nnaku obubonero omusanvu obwakubikkulirwa lwe bulibikkulibwa, era n'olwekyo tujja kuba n'okubikkulirwa okujjuvu okwa Yesu Kristo ddala kyali. On the day in which there will be the 7th angel on earth that will finish the mystery of God, Revelation 10 verse 7. Mu lunaku malayika w'omusanvu alimaliriza ekyama kya Katonda walibeerera ku nsi, kubikkulirwa 10 olunyiriri olw'omusanvu. I repeat, when John saw this mighty angel messenger, he fell at his feet to worship him, thinking he was the Lord Jesus Christ. Nziramu, Yokaana bwe yalaba omubaka malayika ow'ekitalo ono, yagwa ku bigere bye amusinze ng'alowooza nti ye Mukama Yesu Kristo. So great was his ministry. Read it. It is in Revelation 19 verse 10 and Revelation 22 verse 8. Obuweereza bwe bwali bw'amaanyi nnyo. Kyesomere kiri mu kubikkulirwa essula ey'e19 olunyiriri olw'e10 ne kubikkulirwa essula eya22 olunyiriri olw'omunaana. But this angel messenger severely rebuked John, telling him to be careful not to do such a thing and to worship only God. Naye malayika ono yanenyeza ddala Yokaana era n'amugamba okubeera omwegendereza obutakola kintu ng'ekyo era asinze Katonda yekka. Then this angel explained to John who he was. In verse 9, the angel says to John, "For I am your fellow servant and your brethren, the prophets." Olwo malayika ono n'annyonnyola Yokaana kye yali. Mu lunyiriri olw'omwenda malayika agamba Yokaana, kubanga ndi muddu munno era ow'omu ku baganda bo bannabbi. From this verse we know with certainty that this angel messenger prophet has a ministry so powerful, so divine, so scriptural, and so vindicated by the supernatural that even the Apostle John, who lived with Jesus for 3.5 years, mistook him for Jesus himself. Okuva mu lunyiriri luno tumanya n'obukakafu nti nabbi omubaka malayika ono alina obuweereza obw'amaanyi ennyo, obwa Katonda ennyo, obw'ebyawandiikibwa ennyo, era obukakasiddwa ennyo amaanyi agasusa ag'obutonde, okutuusa nti omuyigirizwa Yokaana eyabeera ne Yesu okumala emyaka 3.5 yamubuzaabuza ng'alowooza nti ye Yesu kennyini. This because his ministry was very much similar to that of the Lord Jesus Christ. Kino kiri lwakubanga obuweereza bwe bwali bufaanagana nnyo n'obwa Mukama Yesu Kristo. Think about this, my dear listener. Think. Lowooza ku kino, omuliiza wange omwagalwa. Lowooza. How could it be that the Apostle John mistook Branham for Jesus Christ so much to throw himself at his feet to worship him, and now many Christians exchange Branham for a medium? Kiyinzika kitya okuba ng'omutume Yokaana yabuzaabuzibwa Branham okumuyita Yesu Kristo, nnyo nnyini ddala okutuusa nti yeekasuka ku bigere bye okumusinza, kyokka nga kati abakristaayo bangi bawanyisiganya Branham okubeera omufumu?
for an antichrist, for a false prophet, for a deceiver? How can it be? Okubeera omulabe wa Kristo, okubeera nnabbi w'obulimba, okubeera omulimba, kiyinzika kitya okuba? What a mental perversion! What a spiritual madness! What a religious foolishness! Nga kugwagwala kwa kitalo okw'obwongo, nga bugubwa ddalu bwa kitalo obw'omwoyo, nga busirusiru bwa kitalo mu byenzikiriza. Now, if John the Baptist was more than a prophet, and John did not operate any healing miracles or any wonder, but he simply announced the arrival of the Messiah, what about then the ministry of William Branham? Kakati, Yokaana Omubatiza bw'abanga yali asinga nnabbi, era nga Yokaana Omubatiza teyakola kukwonyezebwa kwonna, ebyamagero byonna oba ebyewuunyo, naye nga mu ngeri ennyangungu yalangirira bulangirizi okutuuka kwa Masiya, kati ate olwo obuweereza bwa William Branham, who in addition to the great wonders and the wonderful and powerful miracles that he performed, and the signs and the visions and the prophecies and the apparition of angels and the pillar of cloud and the voice from heaven and the opening of the seven seals. Oyo nga kw'ogasse ebyewuunyo eby'ekitalo n'ebyamagero eby'amaanyi era ebyewuunyisa bye yakola, n'obubonero n'okwolesebwa n'obunnabbi n'okulabisibwa kw'abamalayika n'empagi y'ekire n'eddoboozi okuva mu ggulu n'okubembulwa kw'obubonero omusanvu. And beside all this, his ministry that foreruns the rapture of the bride and the second coming of the Lord. What about the ministry of Branham? Ate nno bino byonna ng'obitadde ku bbali, obuweereza bwe bwe butegeka ekkubo ly'okukwakulibwa kw'omugole n'okujja kwa Mukama okw'omulundi ogwokubiri. Owange, kati ate olwo obuweereza bwa Branham. Branham, who discerned the thoughts of men's heart in all details. Branham eyayawulanga ebirowoozo by'emitima gy'abantu mu buziba bwonna. Branham, who commanded the demon to leave the sick and the disease disappear. Branham eyalagiranga dayimooni okuva ku balwadde era endwadde ne zibulawo. Branham, who called the dead to life, and during his ministry 7 dead people resurrected. Branham eyakoowolanga abafu ne bakomawo mu bulamu, era mu buweereza bwe abafu 7 baazuukizibwa. Branham, who received visions that came to pass to the letter. Branham eyafunanga okwolesebwa okwatuukiriranga okutuukira ddala ku kanukuta. Branham, who interpreted the dreams of the people without them telling him the dream, but first he told them what they had dreamed and then he gave them the interpretation, like Daniel did. Branham eyavvuunulanga ebirooto by'abantu nga tebasoose mugamba kirooto, naye yasooka kubagamba nga kirooto, olwo oluvannyuma n'abategeeza amakulu g'ekirooto nga Danyeri bwe yakola. Branham, whom the angel of the Lord spoke face to face. Branham malayika wa Katonda bwe yayogera naye maaso ku maaso. Branham, whom the Lamb of God opened the 7 seals and revealed to him the contents. Branham akaliga ka Katonda gwe kaabembula gy'ali obubonero 7 era ne kamubikkulira ebyo ebyabulimu. Branham, through which ministry God did many other wonderful things. Branham oyo nga mu buweereza bwe Katonda yakola ebyewuunyisa ebirala bingi nnyo eby'enjawulo. Is therefore Branham more than a prophet? Yes.
N'olwekyo Branham asinga ku nnabbi? Ye. He is more than a prophet. Asinga ddala ku nnabbi. I firmly believe that anyone who says a single word against this prophet or against the message that he preached, it will never be forgiven. Never forgiven. Nzikiriza n'obunywevu nti omuntu yenna ayogera ekigambo n'ekimu ekivvoola nnabbi ono oba obubaka bwe yabuulira tekirisonyiyibwa. Tekirisonyiyibwa. Why not be forgiven? Because he who speaks against this work of the Holy Ghost in this man does not speak against the man, but against God, against the Holy Spirit. And this is a blasphemy. Yes. Lwaki tekirisonyiyibwa? Kubanga oyo avvoola omulimu gw'Omwoyo Omutukuvu mu musajja ono aba tavvodde musajja ono, naye ng'avvodde Katonda, ng'avvodde Omwoyo Omutukuvu, era kino musango gw'okuvvoola Katonda. Ye. One of these days the bride of Jesus Christ will be taken away and you will be left here in the great tribulation. Ezimu ku nnaku zino omugole wa Yesu Kristo agenda kutwalibwa aggyibwewo era ogenda kulekebwa wano mu kibonoobono eky'ekitalo. Where there will be weeping, gnashing of teeth. Eyo y'eriba okukaaba n'okulumwa obujiji. If you reject the ministry of William Branham, you have rejected Jesus Christ himself. Bw'ogaana obuweereza bwa William Branham, ng'ogaanye obuweereza bwa Yesu Kristo kennyini. Why? Because it was the Spirit of the Lord Jesus Christ that was working through William Marrion Branham. Lwaki? Kubanga yali Mwoyo wa Mukama Yesu Kristo ye yali akolera mu William Marrion Branham. Did not Jesus say that whosoever receives the one that he sends receives Jesus? And did not Jesus say that whosoever rejects the one that he sends rejects Jesus? Yesu teyagamba nti buli asembeza oyo gw'alituma ng'asembeza Yesu, era buli agaana oyo gw'atuma ng'agaanye Yesu? If you reject this ministry of Branham, one of these days you will say the same thing that the Jews said in front of Jesus crucified. Truly, this man was the Son of God. Bw'ogaana obuweereza buno obwa Branham, ezimu ku nnaku zino ojja kwogera ebigambo bye bimu Abayudaaya bye baayogera mu maaso ga Yesu ng'akomereddwa nti mazima ddala omusajja ono abadde mwana wa Katonda. They recognized him too late. They recognized him after they had rejected him and crucified him. Baamutegeera nga kikerezi nnyo. Baamutegeera nga bamaze okumugaana era nga bamaze okumukomerera. Remember, it is not what you say of Branham that determines who is William Branham. No, but it is what you say of Branham that determines what you are and what will be of you. Jjukira, ky'oyogera ku Branham si kye kisalawo ki William Branham kyali. Nedda. Naye ky'oyogera ku Branham kye kisalawo ki ky'oli era ky'olibeera. I concluded by repeating the question, what do you say of William Marrion Branham? Nfundikira nziramu ekibuuzo. Ki ky'oyogera ku William Marrion Branham? If you do not know anything about the ministry of William Branham, I suggest you to visit the sites that you will find hereafter. Bw'oba tolina ky'omanyi ku buweereza bwa William Branham, nteesa nti okyalire emikutu ebibanja by'ogenda okulaba oluvannyuma lwa wano. Investigate, examine, search the scripture,
Do not stand on hearsay. Noonyereza wekkaanye, kebera ebyawandiikibwa, toyimirira ku mpulira bagamba. Will you listen to my heartfelt advice? Onaawuliriza okuwabula kwange okunva ku mutima? Will you be humble enough in your spirit to examine the preaching of William Branham, comparing it not with the belief of your denomination, but with the Bible? Onaabeera muwombeefu ekimala mu mwoyo gwo okwekkaanya okubuulira kwa William Branham ng'okugeraageranya si n'okukkiriza kw'ekibiina ky'eddiini kyo wabula ne Bayibuli? Or you want to be part of that large number of believers who say, Lord, Lord, but do not do the will of God? Oba oyagala kubeera kitundu ku muwendo gw'abakkiriza abo abangi abagamba Mukama, Mukama, naye nga tebakola kwagala kwa Katonda? And Jesus, on that day, not now, will cast you away from his presence, telling you that he has never known you. Era Yesu ku lunaku olwo si kati ajja kukugoba okuva mu maaso ge ng'akugamba nti takumanyangako. As it is written in Matthew 7 and verse 23, I leave to you the choice. Nga bwe kyawandiikibwa mu Matayo 7 olunyiriri lwa 23, okusalawo nkulesse gy'oli.